Okyalaba okwanjula n'embaga. Bage mukube kundala akalabi akakwate sanso wa basebo nuwamma musanyuke kubaffe tuzze eradde basebo eradde nnyonnyonnyo banyabo mukulika amakubo tugayise mbulungi mwebalo twaniriza sanso kubalaba banyabo kale nyabo mukulika amakubo tugayise munyabo eradde banyabo eradde nyabo kale nno anaalinda ebiddako essebo ajja birindira eri ku lw'ekyabakadde ku kolansi kujja tubuuzaako n'osaasire yasiimudde bambi aba akyasiimuula n'empitawo nga n'erinnya lye banzibulamu lya jjajjange linnya ki magatto akati magatto lyali linnya kkulu ewaffe mpulira akati aba alaba nga wakayitawo yakasiimula ono ozambala otya ebbiri bibaawo era byonna bibaawo teekateeka yeeyo ekyo sensi nnyo okubalaba kati mperereza n'omukulu oyo nga yeewombeese nnyo yamanyira okusembera n'ebyokusembera byendeese kati kandaba oba alibeera golokipa waali ajja gukwata oyo muveeko kandabe abantu bewaayo oyo talisuuta tusemusenyo okubalaba jjajjange kirwanire mu nnobo Amina nnyo tusanyuse okubalaba basebe naffe okubasanga eradde nnyo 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 mukulika amakulu tegatumenye emmotoka ze ziruguddemu tusanyuse okubalaba bamaama tusanyuse okusanga ssebo eradde nnyo nnyo bamaama eradde ssebo mukulika amakubo bannyabo mwebale kusaba tugayiseemu bulungi amina amina ono musumba neewombeeka gyakopperera agamba nange bwe ndikula ndi bubeera obusumba naye bwamutandika ddanga naye tamanyi naye ffe wano kyetumwagalako omwana oyo alamusizza yakuŋŋaanirako ebyekika kya wano byonna nakuba engalo ez'amaanyi yono oyo ale mbadde ntidde soko
Sajja kyasinze okukola amawulire mu Uganda. Ani yenna. Era nakati tatuulidde awo. Musajja kyo. Waliwo eggulire eddala erijja. Wange? Waliwo eggulire eddala erijja. Ku musajja kyo. Musajja oyo mukulu nnyo bamuyita Lwasa. Lwasa! Kati bwe muba temumuwa kitiibwa. Nange mba sibawa kitiibwa naye bwe muba Lwasa mumuwa ekitiibwa. Mukulu kowulire engalo zammwe. Amiina. Naye ate kulembe ya mutabani ya muto wange gwe nkulembedde wano empulira yakyawa balwasa abakyaliraki kubanga bakozeekoze nnyo ebitajjansa nga kirwa kati ye kyakoze addidde omukadde wewaffe ani yenna bamuyitanga Seruwagi oyo bwasitudde n'amuteekamu era kali omukakootakoota ke kakadde kewaffe omwo mulimu akakadde kalamba mpika omwanange pima akagisumula ddala mulimu omu akakadde akakadde mwe kali mukulu omwo akapapula kakadde osoma dini akapapula ke kakadde wamagenda wanateka eddiini oleetaba ebyuma katyayinzayinza anakwongereko waggulu selekta anakwongere tubawe engalo tubawe engalo tubongere engalo lumba kale kale au kibuuze emmere gye baliddeko naffe gye tunaalyako nkale bannaffe eradde nnyo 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 ensi batugenda gifuna wano olwaleero mwe mutulaba mutya kati bannange twekubira engalo batulabyemu obulungi amakubo tugayise bulungi
weewaawo abaana bange abo ngabo balaba naye oba lwaki abakyala tebamatira bakyala bannaabwe waliwo akabuuzo ku mutima olaba ne mukubuuza bo tebababuuzizza embwa nga yali ekuliridde omuzigo bulijjo olaba ogamba yeeyo wammaati ako kandi ku mutima otyo abaana bange abo nga boobalaba musajja wa kabaka essebo bebakulira saaluuni zonna mu kibuga Kampala era buli omu azzeeko n'omusono gwe kati nze mbuuza buuza ono asooka eno nga ku juisi fona juisi oyo kati ako kasibye mutwe ge bayitaani akamu ku gwo ago omusono baguyita kakukufwa kakukufwa nolwekyo bamaze okukubuuzaako ewaga lubini namwagaddeko kimu n'oli amuddiridde ne sayidi eno enviiri ze basibye enzikoppi anti ako bakasiba n'okuteekamu ekkalaamu ezikola obwambega mweno mukube nnyo pati wange buli omwagende ku nnamba yentuufu mumulwanire ennamba musembere ku mikeeka mukakkane temulwanira nnamba mutegereganye wabaawo asigadde asigale emmotoka zatuleka nga noddayo eka naye nga ki ekikuze ewaka basendese bakutwalira kameeme wakiri kakati baana mmwe ate nze mbamanyi kati njagala mukole ekintu kimu omuntu yenna okumukakasa nti alina keyekoledde akulira ku byobulambuzi ebirabika mu Uganda ago mazima buli omu mukke kasabo mugendeko mu mazike mu balambuzi abaana abamusobola awammaate oli mutuufu kasapule kyenva nkwagala ate oyo mukakasiza wa sapuli essebo nze omukatuliki mukakasiza ku bintu bisatu sapuli ye tagireka ng'oyo openaayo ebeeramu mu kkooti yeyokubiri n'empeke za Kamulali ndozaki bamwana nnyo wa lusaazi kwerinda ndwadde ezijja naye Kamulali aba n'ebirala mukulu bwe basanga enva zaabwe bwe balungira kasi oviiriddemu awo nga opena gwe lugolobi ne kasi mutegereganye mukulu taata wangi tukkirize tukwanjulira ab'enjawulo dda wano ne munno abo banjawulo bano banjawulo ate okusingira ddala ono muto wange ye wanjawulo mukama yamukolako ekintu kimu taboola ddiini ekanzu nsiraamu ekooti nkatuliki empale nkulisitaayo engatto ndokole ekirevu kya adiventi ekyo kyamwamba kaakali mukulu kiki naawe omutwalo weze nago mukube engalo omwana mulenzi ayagala okukolera emikolo mu gy'abanne nedda agambye kyolwaleero kakabeera akasiki ajja kudda kale omwana bange bafeeyo teeka ekyuma abaana bange kasepule teeka ekyuma abaana bange naye mukyala w'ono nze mumanyi
wabula fulufiga tajja kwongera mu maaso. Okyalaba okwanjula n'embaga.